ababa mulama mu mulamwa baamugoberera abalabanga ye muntu alina ebigendererwa ebirungi eri eggwanga Uganda bawaayo obudde bwabwe ne bagamba nti kaba mutembeete. Bangi abamu ku bo bajja n'agenda eyaabwe, abalala nga bali ku mulamwa gwe gumu ogw'okununula eggwanga Uganda. Obutambi bw'engendo okuwa njagala obeeko ky'obuyigamu gwe nga munnayuganda, nga tonnaba kwogera nnyo nti Mpuga wa kitalo, nga tonnayogera nti Robert Kyagulanyi ng'omuntu alina obukuku obubwe ng'omuntu. Tetugaanye, tewali muntu atuukiridde, naye ate kiba kya muwendo nnyo okujjukira eddaala kw'olinnyidde okutuuka waggulu, kubanga bw'onaalyerabira n'olireka ne ligwa, believe me, mu kuddako oba mu kkomawo okwo ogenda kukkirira. Ebibiina bingi bigudde nga bagambye nti tetugenda ffe kulondoola nnyo kuggyayo byafaayo, wabula ebyafaayo bigenda kwerondoola era byekomyewo olw'ebigambo ebiyitiridde ku midiya. Ebyafaayo bigenda kwekomyawo, ate ebyafaayo bijja kutulaga ani mukyamu n'ani mutuufu mu bintu bino ebiri mu kutambula. Abadde bagamba nti Mpuga wa kitalo kira Bobi Wine, njagala owulira akatambi kano okuviira ddala mu muntu omu ku abo abawangadde n'Empuuga akabanga akawerako n'abamutegeera obulungi. Bw'onaamala okukawulira ngende nga nkugattirako obulala weeyongera okumanya nti ddala Kyagulanyi abantu bangi nnyo baafudde bye bataali era bye baali batasuubira nti bali bibeera. Kati ggwe wenna ali eyo ng'olinnyirira eddembe lya Bannayuganda nga weefuula ow'ekitalo, Abedi Bwanuka n'abalala ba Asumani bonna betagenda kumenya kumalayo, abadde bakitwala nti nno Kyagulanyi talina ngeri gy'ajja kubeerawo nga bo tebaliiwo, laba nga mmwe abeerimba. Bw'onaawulira bino ajja kubaako naawe ky'opiikingamu. Kamala okkuwa kano, mala enkwongera obulala gye bujjaawo. Mpuga tiyalina kifo kyonna, yali ordinary member. Kiki otegeeza mu ati nkulaga kati we twajja mu 11th parliament kya His Excellency Kyagulanyi n'amulonda n'amufuula vice chairperson wano, n'amulonda n'amuwa obwaloopo. Kifo ky'obwaloopo kyenkana n'ekyobwa prime minister. Ebanga prime minister okitegeeza, bajeti ebanene, ebitiibwa oba nabyo na buli kimu kakati bwamulonda ku kifo ekyo n'asaavinga ebbanga, nga bw'omanyi nti buli kibiina kiba n'ennono zaakyo, bw'asaavinga ebbanga ery'emyaka ebiri ekitundu ne bamukyusa ne bamuteeka ku kifo kya komishona. Kati bw'abanga Kyagulanyi yakujja mu DP nga tewalinayo kifo kyonna, n'ojja mu nuupu n'akufuula vice chairperson wa region, n'akuwa kifo kya loopu, n'akujja mu kya loopu n'akufuula komishona. Komishona si kifo kitono ekya paalamenti, aba akwagala. Si bwe kiri? Yes. Era tusobola kuvaayo eri n'omugamba mbu family party, kubanga nawe bwe wali ofuuka ebifo ebyo tewali wa family ye. Kakati ffe Lutamaguzi nze nasigalayo mu DP, kubanga DP ebadde emizannyo gya Nakwale mingi. Kale ebyo nno ng'obiwulidde nga bikuyingidde mu mutwe, njagala ojjukire nti Kyagulanyi ne bwe yali mu paalamenti mu mwaka gwa 2017-18 yafuba nnyo okulaba nti paalamenti eno agifuula ekifo eky'omuwendo, era yafuba nnyo okulaba nti alwanirira obwenkanya mu paalamenti, n'obulyake bulabike nga buteekebwa ku kkomo. Gwe abadde tamanyi bino, mubadde nga mugenderera engeri paalamenti gy'ebadde handolingangamu ebintu byayo, era paalamenti eyo ey'ekkumi ey'omukyala Rebecca alitwala kadaaga erimu ebyafaayo, even at a point nga ababaka bano babawadde obutitimbe n'obutitimbe. Lutamaguzi akugamba nti Kyagulanyi yabakaka n'abagamba nedda, ekyo tekiri mu mateeka. Paalamenti eyo bangi tetugaanye twagala ogigaggawaliramu, n'atukola obulyake n'okulya ensimbi y'omusolo tekikola makulu. Mu katambi Lutamaguzi akunnyonnyola. Yatukako okuzzaayo miliyoni 2.9 kadaga zyali atuwadde. Ne mutazizzaayo. Ne ngamba twazizzaayo. Ne ngamba kasibande ali mukwano gwange.
You are leading a role. Naga muzi yosente. Muzi yosente. Omaibo vera mu parliament buli kasente kofu na kakuyamba nye robo kagayo. Nebo ruba lukumi. Kati wakale watu gama tuze yosente. Na gamba HT wana ribo kasivante. Atada. Kubaya ruwao kwa tatiketi ya nubu. Nemu gamba antono. President agendo kuja visero yaliko na ribo. Tona ribo chagulanyo. Wanja ule muko. Wanja ule muko ngandani soku mulaba. Kakati najja boyagira mu bisere ebyo mu kole kibina cha National Unity Platform yasanga abannabyafuzi abasinga bavunze ku ground ne mu bibiina byabwe era bangi ne bafumuka mu bibiina byabwe gye bali bamaze okuvunza ne bajja ne bamwegattako nze nayimirirawo ne mugamba ni president ngenda kunoonyeza akanwa nga president wange Kyagulanyi naye ngenda kusigalirayo mu DP banaendere bagamba osikala uja mdipi ni mga ntize ni na chense sinze nchua kuruwa mkua gilo mungu soro kuwela mchibi nacho kastobe ila nenono katiba noba nafaba munga mama zo kufunza dipi neba fumuka neba mwegatako neba mwegatako basa ngao principles wabuli chibi nachi na principles acho no John Kenny Lucha Mzono gola bali na principle ye ze chibi nacha cha CP katono yabaita na tukunganya kubanga fenatu wa mulabanga yoso atuje misi na dalafu abali mu deep block mwabu kile gali nje na sikayo ni muganja kuwa kila kuba kubankulaba olino mulamu wa Kyagulanyi banafu abamu bamwegatako si wa mulamu gwanchu kachuka abamu bamwegatako kubanga mu bibina bibali bali bamazo vundirayo ne bibina bya era ne bamwegidade bamwega nenda mwetegerezanga nnyo nge ntambula n'enkola ya Kyagulanyi si ya bulijjo. He was that of a clear leader. Asiga kuzimba yoveko. Focus ye. Abawulide bigambo by'omukulu Mpuga. Agamba nti omu kwabo abatandika ekibiina kya National Unity Platform. Eranga mpawo yamuyita era teyetwala. Nti ekintu be bakitandika. Gumbanga mwatandika ekintu gwe kenyini nolinga foundation ekintu ekyo. Nobaga amateeka kwe mwino okutambulira. Weke nyini bw'ogamenya. Lwaki obato yagala amateeka ko gakwate. Lwaki obato yagala gondera amateeka ngo kimanye nti. Weke nyini wali omu kwaba bagagunjawo. Oba owuliranga ekibiina kya NUP kikunyiga. Nga amateeka gaakyo gakwaffectinga. Then kidamping ogende mu kibiina ekirala oba otandikewo ekikyo. Anti fe tuwulidde n'ag'omu nkubo mangi. Nti mamuli ba kitalo muli ba nanta megwa era bayina agenda etandika ebyamu nakatambi ako kamba wa kankabawe ng'omukulu Lutamaguzi abalambululira engeri Mpuga ne banne gye bagenda okwegatta ku NUP nga bavudde mu DP block. DP block eno ye muje tujukira emanyikiddwa nga Suubi eyayiwa DP original atengere ina akabinja ke yatandikiramu emabega n'olwekyo mayongero genda nyumbi ntubino mwajia kubinyo nyoka bulungi mwemu hatu tinkude mwabefude ndi mwemu defendinga na hiki njini mchocho kujo kola apology kurobuli yake boya kola ateye yongera kukunama kubanga tuye yongera kujia yogu ino ulirucha katulabani anagwa kubombiri antiba na maulire banji bali hired out there na dalabo ku radio okuproving anti Mpuga ya mutufu mchintu chino fika tujewe information mwana watu uli la jivina guwela. Tutambu dene Sheikh Ashraf umrombi we dua. Mwano nye koku namba yewe liya uwaguru gowe nari yewe uwe guanga na wali Uganda. Uwine mbela muhite talinu unji. Ajia kulo mbele dua ila ulikimuche gya kuda munteko. Tewela bilo genda kumukono wadio. Utapinge the red highlighted button. Onga tireko na akadi. Na kanono kakuyamba konti video na jeteka yewe rumuku avo. Aba jifuni ya uvo nambiro. Obudde bunnimidde mpiga ambatere wano nakatambi kano mwiraba. Ya. Waliwo bannaffe abajjanga abaagala kumwefuulira kondi ba kitalo kuba bibe mu context. Abajja bazimba. Nga ba mutira kujita abavuka mito okuzimba. Kuzimba zimba zimba. Nga bazimba zimba politically. Tubagamba ati je muziono nga abategeera. Kubaga abatawa yabate obutabe wosanga ng'omusajja nga abadde mu music tono mitanga omusiru kutategeera kutoma kukikyakola mu byabufuzi gwe bano abatutadde ku social media bonoroza babeera mu parliament
Bala baso mebimu, yune wafuna information. Kati wano ngatule na atu sembeza. Nize nasigari ya mudipi nenga na atu sembeza. Ngaka kati wali wabamu wabali batafunanga kukukule mbeze mubibina jibabate. Ngaka chono Mpuga kwe mpulila mwogira kwa mwami Mpuga. Mudipi ya ina mkule mbeze? Adi ya ina mkule mbeze, chari MP mparameti. Honorable Commissioner Mpuga. Kati mkugamba, commissioner chipia. Kilichi kati mkugamba mwami mparameti. Yari commissioner. Teari. Kati nzenze, nsebo nze ndi mparameti. Ati ya guwa unatari kubitia. Tumana mbubayukati. Unatari kubitia.